the bars UG kwetu chali wabula amaule gende si Simalungi Bakadama mwesibe bili Sekadama mwesibe bili gana maule Simalungi kusaidi ya mwe wabula details zona zona nzileta umanye luachi nkugambia nti gana maule Simalungi kubakadama guatana baku subscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification wabula nga wabugambia nti gana maule Simalungi kubakadama Sekadama mwena namwe abageza kugende ebwero kubeche ya bata na genda wabula nawa baba joli anytime unatero genda ebwero okubeche yu gana maoli Simalungi kusaidi ya mwe echiri ochiri nti ngabo chima inti uva wano ogenda Saudi oba ogenda kata oba ogenda wao yonayo na jovo genzo kubeche yu noga mantinze genzo kola genda kole la emia kebiri salare yu ubero savinga deni bobo kumao tugeze contract yu ewedeko government egambye nti sente zo bagenda zitemangako kota bwo bado o savings akakade kamu bagenda kujangako emitwalo 2.5 era government echo emazo chiko faminga okuita minister wa finance gwe bayita Matia Kaseija era government egamba nti kine chikoze bagala ngabo chimanyi nti egwanga lyeola beola sente museze bweru then bwe baba kujeko kota ya savings zo ziwa zigenda kubayambako okusasula mabanja government geba yeoze ngabo chimanyi nti just of recent IMF yawola government sente ezaba yambako okugulira abantu ebyokulya ngabo chimanyi nti obo jukira sente za nabanja ezo sente government yazeola era international monetary fund ebabanja yabawola billions of money kakati zezimu ku sente government zeino kusasula kakati yesongala kibagambye nti mwena abakubecheyo mwena abakubecheyo government mazo kufaminga nti bobo komawo savings zo bajja kukota neziyamba government okusasula amabanja ago era ebyo nabyo nangabo nchimanyi nti chidiride ne mabega kwa obagamba nti bobo fulume gwanga omuntu yena ina afulume gwanga teka ekintu bamazo chisa oyina okusasula $10 wali ku airport ngatona fuluma so kiraga nti banaye bana Uganda tuli mu buzibu bw'amaanyi era bakyagezaako kumanya nti omuntu wa bulijjo anyigiriziwa ovudde wano Uganda embeera ebadde sinungi ogenze kweyiyiza akasenteko ng'oyagala embeera ekyuke n'akasenteko gy'ogenze okayiira era bwoba okomawo government naye eyagala era still ekakujjeko era ne David Bahati yavaayo state minister wa finance yavaayo n'agamba nti sente zo wobozi oziterese ku mobile money account oba mu bank account ngazimaze ye banga ngatozikozesa government agenda azijaita ndiko zikozesa gwe bugenda kucha ku macha nga sente zo zoba doterese ku mobile money mtwalo jo 5 tezichaliko government bagenda ze yambisa zikole zibayambe ko kusasula amabanja ge bayina era nacho ya chiko farming David Bahati state minister wa finance kati abantu li mu buzibu bwa manyi kati abantu abasinga ngabwe na kugamba nti abantu bagenda okulekerawo okutereka sente zaabwe mu banga kubate bacha ina privacy oyina sente zo milioni 2 mu banga government egenda kubuza sente ozijewa ogenda zikozisa chingato zijjako ku banga account so byebimu kubizibu abana Uganda bibagenda kusanga nabamu ku investors era chivola abantu ne company zisinga zitandiso kugwa wano mbwanga ya Uganda na kugamba konti Taskiz ShopRite ne Africell zezimu ku company ezagudde wano mbwanga ya Uganda so kira ganti Uganda tuli muzi bwa manyi ezo company zo nazo na eziba zigude emirimu abana Uganda bate bachaina emirimu kubazi bazikozisa abana bana bayo wafe so bwemu kubuzibu bwetu sanga na government irabika techiraba baino kwetereza na inga tova ku the buzz UG gwaina opinion yo genda mu comment section tusubule kubanga tukwasaganya zinesonga ira gwatana ba subscribinga onyigene kwa deka notification osobole kubanga omanye updates zona zona amaulire agali ku ground wanoku the buzz UG mu entertainment current events ne sports.